Oli ya government ili ansanje the center for bali mbwela ikirivu ulobuta wanamiko zesewa bimala ila masanya lazibiga genda bakuleza misubawa nubutala umuna kutadova ukuzali saba chala nukujia njiba balu wa dabalala kujeke chobuta wana masanya laziga sula ni generator ebinzo kubaya ambako mchivululu baino kusomoze wakulala ukubuta wana bisulo bimala abachala mibazalida atenga nebili wosibirunji ishtadobla mbobi mkati abaga bata ambla ni wadde waka ngatutuina wetusula. Nebi higo vye njini ukunaba, wali higo vye ya umbuga specifically vya wasawo. Akuli ya wikuza alisa kudua liolino, Dr. Nakato Justin, agamba antibuli lunaku, mbaza alisa bachara wa suwa muabili, chokei bieta agiso kubako lako vya kekwa. Kutuina kukua bachara wafe, abeta agara iko preferring wa maru alidama lala. Tutuina antambula, bachara tabaina, ulumu tababa na sente. Baba ino kufune antambulo, okubongayo maru alinadala baba vale meredua. Embere eno iwaliza wanautale ensanji okudukia edwa liolino nesola okubangu ize mirimo na dalamu kuzali sechiro. Waga mamchocha bachalo okubanga bali munzikiza atenge ditu cha azimba. Tusalawo baterawe chitanga alecho nganeri omnimu wekulachi wekugenda maso. Kubanga edwa iloli ya ferino metukolera medical camps la staff wana metukola gana nabo. Kubanga echiro right wabanga teri uo ngabantu wagenda munzikiza. Kwetuara batu kwetavu. Ngaro tre, kwalo za tichikuli nyo, ukuraba nga tukomi yao chitangara. Baniera bali mkawo efube wa kuzimba wadi, yu mulembe, abachara mwazalira, ukendeza kumujuzo, mudua liolino. Ubufu webumu, abatuzi weboza, mwampiji tauni kanso, bafunyakasi kukumatama, uluvanyi mwala musayi, mtu Joseph Chiwu, umwane nzalo yu kuchalo chino, ukubawe dua liolino, nabawo nyokutindi gengendo, ukunonyo buja anjabi. Nokwa anjula. Edwaliro lino liitibwa LY Community Clinic era oluvannyuma lw'okuliggulawo batadde olusero lw'ebyobulamu abatuuze ne bafuna obujjanjabi obw'obwereere n'okugaba omusaayi. Omukisa gwa Katonda bwe ntandika ekintu nga nze omuntu nnemerako omukisa okulemerako obukozi. Mbaka President Gomba era nga tata w'omwana ono Charles Lukubo Kyasanku yeebazizza omutabani olw'okulumirwa abatuuze n'akubiriza abazadde okubeera abaana n'okubakuza nga babuvunaanyizibwa. Abazadde basomesa abaana, abaana basobole okuyingira mu mirimu nga Joseph gy'ayingiddemu beefunire ssente bagaggawale ate balwaire ba mugaso. Twebaza abamu bannaffe tukwasaganyiza okuteekawo fasiliti eno okusobozesa okutuusa obujjanjabi eri abantu baffe mu kitundu kino ekya Bugayi. Kyetusaba batuuze baffe kukozesa eddwaliro lino mu butuufu bwalyo tusobole okutaasa obulamu. Kansala Benoni Nsamba atwala ebyobulamu ku kitebe ekikulu kya disitulikiti empigi atendereza abantu ab'enjawulo abafaayo ennyo eri obulamu bw'abantu n'enkulaakulana y'ekitundu. Ate amalwaliro gaffe aga gavumenti ne bw'otuukayo ebintu tebiri bulungi. Tebiri bulungi, abakozi bafaayo mbakambwe. Tebiri bulungi ebikozesebwa olumu tebimala n'ebizimbe si birungi kati wano empigi n'ebikoodi kumpi zaagala gwa mutu mu kulwana zitiriza. Abali mu buyinza nti mutuzizza emabega emirimu gyaffe giza mu magye nga tetuyina abakugu abasobola okubeera nga batambuza emirimu. Katugende.